Nze mutisa tisa okumuta. Agama jaka batika mkuma nze nagalese. Yatadewo show mumpaka. Nze ya jikoze. Nze ugundi mwami musuza simu inako buzivu. Na nze cheni inako buzivu. Kwe mkoro guange. Babanga bati wasa zeo. Maira manji jakugwa. Ila manjita jakula chonechi soboka. Anzikiri zee. Hati akula chono. Babanga sobodo kuchikola. Baba sobodo teka woshonya. Eza nanyini zo. Nemvayo nenjogera na ngamba nti njagala kumuta. Njagala kumuta kucho zange. Njagala kumuta kumukoro gwe nateka musete zange za hapa. Ugo jobu okole bukozi. Kwa uguliemu, ogambo mtu chayagala kutamuti sende. Wateka musende. Zendia abantu. Mbo lina ya amani agenja ulosibu. Nao ina amani. Nao ina amani. It is okay. Babanga Kenzo watu wakoze. It is okay. Mze sina, jensobola kumutisa, okujja ko ye mumanyike, ye chanabayaka de chanakola. Mze zikiriza, mwami musuza, nkusaba mubombe fuhunji, mze cho ya gara chojio kukola. Na ye leka mfile kumukolo, mze nja kufanga Gaddafi. Leka mfile kumukolo kwange. Mze ujia kuhunzita, na ye nja kufile kumukolo kwangu. Mwabale kwe kuumira, kumukuto kwa Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa Murishid akati oluva nyuma lwa Eddy Kenzo kola festival yabadde successful nonno wetogerera tebimutambulira bulungi mukusoka abyali nge byomuzannyo weyayimirira ku stage nagamba nti nno guno omukolo okubeerawo ayise mu nkokola nyingi nnyo kati abo tebakitegera kyali agezaako tegeeza Jagaresa weno, mukama katonda sabira bantu bange Abaganyo kuulire bigambo ne bajja wano Bantu balwanyisiza sheno Sabo bawe buli kye beetaaga mu bulamu bwabwe Sabo badize wo ssente basimba amayumba Jagalowa we ssente bagula mamotoka Jagalowa we birungi Wanono no yaisewa na maulire, na haba gama nti nine songa zenyagalo babu ulira. Kansoke nkutereyo, akatambika Luba events, ateno luvanyuma tuweyo ngereyo. Ya walu uruwa, na haba antuwa wala binamu waga, binamu wabiji. Haba antuwa wala binamu wabiji, bali bakoze Eddy Kenzo Festival. Kwe yali yetu wa sente government, teatu nyonyola, obate yambu ulira. Sente ze yampa, chembuza, yazimpa, nzitwalire Eddy Kenzo, nga sente ze nakoze sazali zize mu kivulu yazimpa nzigabane ne Eddy Kenzo kubanga contract je na sign ngana ye kivulu na linchi kola na ye yazimpa nzitwalia Eddy Kenzo ntizali zize nga ze nali mna mtu alira zali zachi tutegere esente we bali baziwa baziwa na nyini mukolo emu ku problem lwachi twafuna obuzibu lwa kubanga Eddy Kenzo na ye nyini yali problem kubanga nali na musa sura omani oyo Abadde akomplaininga agamba nti yateeka mu sente z'empitirivu nnyo n'olw'ensonga eyo ayagala amaanyi ge galeme kufa ttogge. Lwakuba nina kye mpulidde kyayogeddemu n'agamba nti promoter yenna anaagenda maaso n'okuba ng'ategeka omwami Edirisa Musuuza. Ekivulu kye tekijja kubeera nga kibaawo. Nonno ensonga eyo nze njirabira ddala nno ng'erimu obuzibuzibu. Omanyi waliwo ebintu ebimu nga gw'osobola okufiirwa ekintu ekitono naye ate omulala ng'agenda kufiirwa ekinene. Omuntu okuvayo n'agamba nti nno omuntu yenna yenna anaategeka omuntu ono shoye tejja kubeerawo ekintu ekyo kinene kubanga ekisooka sizoni gye tugendamu ya bivulu. Saawa zino kiriza oba gaana. Omuyimbi akyasinze okutrendinga ku social media, ku radio ze Uganda, ne ku TV ze Uganda, ye Eddy Kenzo. Olw'ensonga nti yakoze show eyabadde successful, era buli muyimbi waneno gyeyandyegombye okukola naye ng'ate bakyalina olugendo. Kati mu kiseera kino eno, omuntu atrendinga
owa kabi owa manyi abovayo nogamba nti Adamu mutegeka agenda kubeeranga shoye esazibwamu ekyo ekigambo kiba kinene era sente zasobola okufiirwa mu ekyo ekigambo zisobola n'okuwera obukadde ebitaano n'okusukamu kale andowooza ebintu byonna mu busungu bikolebwa naye kisinga obukulu kukaanya kuba Luba mutegesi era mumujjuko yategekako akasiki kasika kabaka mukajjukira ku Ero Beach nafuna abantu bayitirivu nnyo ne munkuuka abaddengayo ng'abyenyigiramu n'emmotoka z'empaka n'ebirala kati Eddy Kenzo sawa zineno ye muyimbi aliko atunda kati baulo kutta brandi kubanga mu bino ebintu omu agenda kutta brandi ya munne Luba brandi nene mukuteeka ebivu kuba waneno bobala ba promoter batano n'ogamba nti ono bala mu mutadde wali Abitex mutadde wali banunywa mutadde wali eri chopa chopa oba Luba naye abeera mwali okifuna bulungi kitegeeza nti bonna bonna omu agenda wunzika nga se brandi ya munne okifuna bulungi nze nonno awendowoleza nti kati Kenzo ayinamu endowooza ey'okuddamu okutalaaga eggwanga wadde yagenda maso n'okubanga akola ziri show ezali ebundi bujjo Kasese Fort Potro n'ewalala asobola okuddamu n'ateekateeka ttuwe endala n'agamba kati ku guno omulundi ngenda gendako mu Arua ngenda gendako e Koboko ngenda ekasanda talina gendayo n'emubende ngenda gendako e Jinja ngenda gendako n'ewalala kati ezo n'omutegeeragana nti kati mpaayo bbiri oba ssatu nzigyeyo sente zange ne waba kuwaddeemu kukakasa sente zisobola okuvaayo kubanga ndi ssaawa zineene mubeera mu mawulire ate ono n'alabanga afiiriddwa kinene olw'ebigambo by'oyogera by'otasobola kujjawo mwattu oyinza obutafuna sente zo kuba ate naye ajja kubeera ng'ateekawo omusango omulala nti ayonoona erinnya lyange yatattana erinnya lyange kubanga nga wogambye nti ensonga ziri mu kkooti oba toyina authority kuvaayo kugamba nti teri muntu ayina kuddamu kuteekateeka kivulu okifuna bulungi nnyo nze ndowooza ebigambo ebyo maybe byali badde biva mu looya naye bw'ogenda maaso n'okubanga oyogera ekigambo bwe kityo etteeka naawe lisobola okubeerako ne we likwatira kubanga munnange kkooti tennasalawo kyankomeredde just nti bino byakaseera buseera ne bw'oba oyina ekipapula so ensonga zino tuzikwale na bwegendereza kubeera mujja kunkomekereza nga mukaanyiza obanga mukaanya nti kati akasente ko tekaliiwo naye kansobole okusasula mu show z'onaagamba abantu bajje bayingire of which already omaze okugamba nti teri muntu atawaana kuteeka Kenzo teri muntu ayina kukola bwati okitegeera bulungi nnyo kitegeeza ojja kukomekereza nga naawe kikulidde so ekisinga obukulu mutule wansi mukanye kubanga ne mutandisa okwerangira ebisongovu onaagamba oyina amagye onaagamba oyina emisambu emizimu n'ebirala ebintu ebyo tetubituukako nnyo kubanga boddamu ebyo esima bya sitaani mizimu biki bapromota abibawuliramu nnyo nti tebateekateeka kivulu nga tebabikozesezza so kati tetugendayo nnyo ebyama bisigale nga byama kubanga enkya mugenda sigala nga musatulukuse newankubadde nti odiringira munnange mu mataka naye era still n'endongo ye yakuyola mulimu akasente akaddala kati nze nkubuulira nti Eddy Kenzo newankubadde ogamba nti okukaaba yabadde akiteeseteese naye musobole oba mutuule mukanye oba temusobola kukanya bannange abayimbi Jose Chameleon Bebe Cool ng'oyo mwasobodde okujja ne muyimbirako muyimbi munnammwe nze ndowooza muyingire muzina ensonga mulabe engeri gye musobola okubanga muzisolovingamu ii kuba nzijukira radio we yafa omuyimbi Jose Chameleon yasobola okubaako sheezimu zaakavalinga bano ze bali babuukinze ekyo ne kisobola okubanga kivaawo kati bambi ne kino musobola kiyingiramu bano ne mubatuuza mu muziki mukumanyi shozi muzimanyi babategese ebintu mubimanyi kati musobola ziyingiramu ne musala entotto butya baneno basobola okubanga ababimaliriza naye tini neebuuza kati muzina ensonga wuma sijiraba Uganda Music Association sijiraba teina weyingiriramu
Olia bulungi nyo esirise kali simanyo baba yimbi abamu ba amanyo okusinga uma nze nawe. Mushala fina masanyalazi. Cindy. Kale nsonga katuzirekao tujagena maso nokubanga tuzifollowinga neze ndoza mukanye. Mukanye mwena mwena muri brandi. Mukanye nze mbabulira. Kale zisiga wamulishi. Ngotawanyizwa obulwadde bwa ulcers. Pressure, sukali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe obokuba ku 0 7 0 9 8 5 2.